Brian, banaye nze simanyi nakumanya kana akafo kirabika kaffe. Katonda ayinza oba yakatutondera. Eh? Era ano ku kyalo simanyi nti waliwo ayinza okukatuulamu, kuba buli tuba tulaga ne tuyita kuli nekkubo tulina okukatuulamu kano akafo, wakiri tukatunulamu butunuzi, kuba olaba twali tugenda ku saluuni twakasookedde busooka tulirakisinga ne tunyumyamu kaboozi mpola mpola, kyokka teyali tuba tuvaayo eno ku saluuni era ketutuukiddemu. Anti olaba kano akafo kalungi kuba tewayisinganya nnyo bantu nti bazungirazungirayo, okitegeera? Kyova olaba kaba kanyuma. Kati ebbanga lye tutuulidde wano tewali yayiseewo yadde n'omu. Era wabula kubanga kano akafo ko kalabika kafuukira ddala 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 kaffe. Te kati ndowooza mmwe muwulira bulala nnyo. Era tunyumirwa. Bannange. Naye akaviiri kakunyumidde. Aye, naawe byenkola byonna binnyumira, nina kyebikola nga tekinyuma? Era tekiriiyo. Ebintu byange obimanyi. Mbimanyi. Sikola kintu nga simaze kwetegeka. Buli kimu kiba kikunyumira. Kiba kirina okungenderako nga bw'okimanyi, ate ekisooka ndi mukazi mulungi. Era Ate onooyogera ki? Olonda bulungi, naye nange buli obudde bwonna Lindako. Nja kubako eggaali. Kyekisinga. Ne bannaayi, naye nobadde oludde okulabikako. Bwentyo bwentyo bwava, ate jjukira mba nze ye baby wange, mba njagala nga ninamu ku kasente. Era Ne banaye, kyekyo. Brian akwagala buli kaseera, abeera newaba yeebase, abeera yose bona, n'olumu n'alogota n'agamba, bannaayi, ngenda mulabako dishiba. Naye baby wange omukuumi anyiridde. Nze Waaba. Kati afuuse gentleman. Yes. Akasaati nakakugulira nga manyi tekakukolere, tekakutuuke, naye baaba manyi okulonda. Nakutegeera kyoba olina omumanyi. Ah, Shiba, naye omanyi okulonda, kuba akasati ko wakalonda kamufiitinga bulungi nnyo. Banaye yenna akoze akanyama. Tewali bakazi eyo bamuzungiddeko nnaku zino. Ah, ekyabakazi kyo talinayo wadde n'ogwo. Naye nange mwagala nnyo. Ennaku zino tekisangika mukazi kuteeka musajja sente, naye omusajja gwenjagala mba nina omuteekamu. Era Muyirawo omubiri. Ye akwagala. Shiba, kyolina omanya nkwagala nnyo, ate teri mukazi eyali anjagaddeko nga ggwe. Era nikyokimanyi bulungi nkwagala, baby wange. Goyogera ge mazima. Oyo taliyo. Kati gwe onooyogera kyoli mukwano? Sisobola. Tosobola muvaamu, tokyo tonimba. Eh? Ah, ah, ye talina mukazi yenna. Ekyo kyennyini. Kyekyo, naye topi nkubuulire, ebyo byonna byenkugambye kasita obiteeka mu bwongo n'obikola, ii, tewali kirema, mugenda kuwangaala bulungi nnyo. Ate nze ojja kudda oneebaza ongambe, "Sabi, ebintu bye waŋŋamba byebyo byennyini." Njabikola, njabikola. Eh. Njagezaako. Eh. Njabigenderako ndabe, ngezaako ng'omuntu. Ngezeeko. Aha. Kubanga oli yewange. Yewuwo. Njagezaako ng'omuntu nga bwagezaako. Sheri. Nkulikayo. Tuvuddeyo. Musiibye muti? Bulungi, maworo, ogamba otya? Gyendi, naye obwedda muli luddawo? Tubadde wali wansi ku saluuni. Ku saaluuni? Eh, yabadde enviiri ze zabadde nga tezirabika bulungi, eh. Nambuuza kasaluuni akamangu kali luddawa. Eh, nemutwala ku kasaluuni kana kawano wansi emanga. Ya, naye ate Saavi omanyira oyo omukazi, nze nandibadde muwerekera kubanga mukazi munange. Kati ate gwe omwami gwe yagenza omuwerekera, watandise dde okutambula ng'owerekera? Sheri, nalabye oli busy ng'olina ofumba, nakulese ng'ofumba, jjukira. Ate kyokoze ate kinyiizizza. Ekisooka ndi mukazi, noono mukazi. Kati gwe obuyinza wabugyewo obutambula ne toopi ng'ate toŋŋambye nakuŋŋamba? Tolaba anyumye? Kati nange enviiri zabadde zikuzeekuzeemu, nange neŋŋamba, owaayi omwana watanyiridde, nange kabankoleko. Anyumye tolaba? Kati okuva mwagendedde nga nfumba, nenfumba emmere, neewola nga ndi wano mbalinze. Okuva mwagendedde kati emboozi ebadde yakusala nviiri, kyokka kyokka kyemukozeeyo. Naye wabaddeyoko n'abalala, wabaddeyoko n'abalala, wabadde erayini, kati wabadde erayini, nitulwayo. Kati yogera amazima gwe nga totunula wansi. Kati obadde oteesa oti? Ate nga ntensa ki? Watandika ddi ggwe? Kati gwolowooza ki? Ah. Naye kati kyembadde ŋŋamba, tugendeko mu kasineema. Wamma kituufu. Eh, tugendeko mu kafirimu. Firimu buno obudde nawe otuulako mu kasinema holo ne tulaba ka firimu mpola mpola. Kankubuulire firimu ziraba basajja nga tebalina bakazi naye kati saawa zino tugenda ne bebi wange waka. Kati jjukira nina okugenda waka mulongosezeeko ennyumba ebyabasajja obimanyi mutererezeeko ku nnyumba kati eri awo nagalaale nze omuntu wange mumanyi. Kuba tetusobola kwebaka mu buliri bukyafu nina obutereezaako mu kitanda yonna ndaba ekiriyo yonna. Anyway, naye kati sirinaako buzibu. Bwe mba mugenda waka sikirina kuba kati nsigeragera nammwe essaawa eno. Kati nze ngenda mu firimu. Brian, sooka onjiizeewo kyonjiiza nga nzijjemu ngende ndabe ka firimu. Nawe okimanyi bulungi sente nzireka waka. Ate kati ngenda kukolanda kuba nze siba ate ngenda nammwe. Mpozi nga Shiba ayinamu. Nendaba ka sinema. Naye bebi omanyi tetugenda kugenda naye waka. Kamuwe kano akasente akaliwo kubanga abakazi beetegekera. Era kituufu kyenva nkwagala ggwe. Mu buli mbeera tubeerangawo. Tubayinza n'otulemesa naawe. Naye mumpadde zino zokka. Firimu ya 5,000 kati zinamala zino. 5 zinterekere. Akuwaddeko 5 zokka. Kale bye. Naye kale tujja kuba tuddamu. Shiba. Kale beera bulungi Brian. Kale bro. Kale kale. Atulekedde gaapu. Naye tuludde okweraba simanyi na kumanya. Naye bulijjo mbadde nkumiisinga baby. Banaye sigwe wekka. Abakulu. Mujebaleko. Miki, sooka ojje mukwano. Ate kati onjagaza ki? Sooka ojje. Maama otuyitako buyisi totubuuza nako bulungi otambula butambuzi wenna otuyitako ng'atatumanyi. Kati obadde oyagala nkole ki? Obadde oyagala nzije nammwe mbeegatteko. Tuwulirako wano naawe. Oyina ensonga enkulu gy'oŋŋamba? Atuwulirako awo tofaayo. How are you, Miki? Nze ndi bulungi ogamba oti. Era nkimanyi oli bulungi ky'ova olaba nkubuuzizza. Ate okuva lwe yajja bw'omuwolereza kati watuuse kumutwala mu saaluuni nga tolina nakyo ŋŋambye. Golowooza nze siri muntu nze nandibadde muwerekera kubanga mukazi munnange. Kati ogezaako okulaga ebbuba. Biki byogezaako? Nkugambye sibyagadde ate naawe okimanyi Sheri. Ne kati kankubuulire. Nze ngamba onyiigira bwereere kuba ono topa omulaba tuli ba ku kyalo kyekimu nakula amulaba okitegeera singa nayagala omwagala singa nze mulina ate n'ekirala nze namupangira fuddeeri okitegeera ate n'ekirala bano nze naabalaba dda eri ku kyalo nze ono namulaba nefudde ono yalinga nefudde bwe babeera wamu ono yansookako nimugaana nefudde nansookako nasooka nimugaana naye bwe namala ningamba akangende nefudde wange singa nali wakwagala ono singa namwagala dda. Nze nali mulungi ku kyalo nze nali nalungi wa ku kyalo ekyo ky'olaba nga ndi mulungi nga nasukako nga ndi mulungi nga buli muntu anyayanira naye ningamba kangende fudde nze nali mulungi naye nagenda ne bano bano ono namugaana nze sirina ono kyemwetaaza naawe ati kati ono omwagaza eki simwagala nze ono omwagaza eki. Gwe Sheri wagambye wasooka kukwana topi. Ate nali nakulabye nali sinakulaba ate byali bya buto ebyo bya buto naye namugaana ono sirina kyemwagaza. Anti kati ebyo byali biseera biri ebyammwe kati olaba omwami wange alabikako obulungi kati bwati bwe yali alabika nga mukyalo ewammwe kabaale. Ono alabika obulungi gomanya obulungi bwe naliko mu kyalo. Gwe topi kankubuulire omuzigo tebagusembereza muliro toddamu kumuwerekera nga sitegedde toddamu oba emmere yaffe gyalidde akanyiriro katandise okufuna saagala kuddamu kumusembereza. Ate nefudde erina obwa kitegeerako talina obuzibu kubanga kononoli bebamu. Si bebamu. Wama mugambe ono namulabaalabala dda simanyi na lwaki onyiiga. Si bebamu nze mbabuulire ekyo kye mukoze kinyiiziza ate tokiddamu. Kati muyingire tulye emmere. Tokiddamu. Maworo nawo onyigidde bwereere. Nze topi olya nyaruju nkakugambira. Tindi nyaruju. Hara nyowe nje nyaruju ninkyukakyuka. Olya nyaruju tinkakwesiga. Mwe bagenzi banje kinenki. Amajjula emmere twe. Njagala otegeera okuva olunaku olwaleero bw'obadde tokimanyi nze naawe twabyawula nze nabyawula nkubuulira musajja guma Nze siri boyfriend we. Miki, linda twekyawadde. Obadde tonnamanya. Kati nkubuulira okuva olwaleero kimanye nti nze nazigattulula tetukyazigatta. Sikyalina kyenkwetaaza. Omukulu bw'oba oyagala yagala kalaavu nigako. Nze ngamba okola nsobi. Nsobi ki? Nze kyemmanyi kuba nti otuyiseeko wano n'ono kwe kwenyiizanyiiza era singa onsanze bw'omu era wandizze wendi. Naye mujjawo si muyeekera ex wo aba si muyeekera kati mbu oyagala mpala ne ex wange tutuddeko wano tunyumyamu. Kati ate kirabika olaba mbu omanyi twaddamu biki biki ex wo taba muyeekera. Okay, kwegamba bw'ondabako amaaso oba ogalaba nga ntula Kati njagala okitegeera okuva olwaleero Shiba weeyagale ne munno. Owaaye mukulu yagala akantu ko nga bw'oyagala. Shiba nze nakoowa omukwano gw'abalaavu nigga. Nali mmanyi nti olwedde nkufunye naye mwana abantu abalinga ggwe sisobola kukwatagana naawe. Obulamu obwange tebukyalina kye bwetaaga. Nejjusa n'ebiseera bye namala nga nkuyita queen. Yagala akantu ko kubanga olwedde sikalaba mu future. Naye nkusaasidde ebbuba likususeeko. Ate ebbuba ki? Olowooza nnyinza olina kungi, okwagala olina kungi naye tewanditaddewo bbuba kuba ono ye yakusookayo. Buli kimu kye neetaaga nkirina, obulamu bwatereera, kitange mugagga alina ssente. Weeraga nga afunyeemu naye ng'ate tonnaba. Ne bwe ntunula mu maaso gange sikyakulaba. Miki okakasa? Nze olowooza nkyali naawe. Yagala omuntu wo nange nkole ebyange olwedde ndi mu future yange. Kitange mugagga. Buli kyonna kye neetaaga weekyaye kati ebintu byakyuka. Oli kasirusiru toyina magezi. Gwe musiru totegeererako ddala. Sisobola kukwagala. Tosobola kunjagala nga wano onnyengeetako bulijjo. Genda ne kalaavu Tomanyi na nigako. level zo z'okwana. Kati nakukula nakumala kati bwe busungu kuba osanzeewo musajja munno. Nakubuuka. Musajja munno akusinga binene. Sina kyenkwetaaza oli muwumba tutu omusirusiru ono atategeera. Kanyiize nno. Kuba kansanze naye naye kati tamanyi nti gwe wasookawo. Naye nkagumiikiriza ebbanga. Anti naawe n'okagumiikiriza kuba nakakuulanga bwe nkuwa. Ekozi. Tutegeera naawe. Tugenda ne waka tunyumirwe ggwe. Kabeereyo kasiruwalire kasiru tekategeera. Kaguulanira bye bakasobola. Akasatiro basatira.